Subhanallah, edini yafe ya janga ya kumibwa. Siya kuteka muka temba. Ababa ejabu simanya nationi. Bichi. Buli omage na kuzuku ka abere kubia aleta. Na buwe chichote muzula ibada tizona. Zino zebaita waluwa betuwa ulide vaina. Echintu chebata niso kutambu za mbu ijabu nationi. Nabala labazi zeba furuma bagenda. Balo za ntibi bagenda kuteke erere dini eno. Wallahi edini ene gena kusigalanga nkume. Edini ene gena kusigalanga nkume. Ebanga lye tunamalanga tu netuva kumulamwa. Netugamba tutekemu endaba yaffe. Muntu adda mukasoli yake nayagala okuyiya ekintu. Ate ayagala kiyingiza mu kikakatika. Bakuyita kukakatika. Okikakatika mu ddiini ya Allah. Wallahi tesobola kubeera ddiini. Ebeera kuba ddiini. Abantu kulembera bebali tusose okola ebyo kubanga bebali batusinga okube okulumwe okwagala eddiini abantu kumira eddiini eno ereme kuyingira mu bya bikocho ereme kuyingira mu bya ndaba za abantu sinki tanka nebirale ebyo ebintu omuntu addali mu kasoli yake naloza yo guntu nagamba nti kati guno tukufule mbwe eno yeddiini ya hadha ene dini ya Allah wallahi ye ya mujikuma agenda jikuma bannaye abafana nabwe batyo temubagula wobo ino mutima ogulumirirwe dini yo era baseka bagenda kuvumwa sichipya Allah agenda kubalekawo la tazalu ta'ifatu min ummati ala alhaq zahirin la tazalu ta'ifatu min ummati zahirina ala alhaq ekibinja kigenda kusigalawo nga kinyweredde ku mazima kyolesa amazima hatta yatiya amru Allah okutuusa enkomerero bwenasembera ngaenkomerero natera okusembera bo nga bakyali kwaga amazima abagenda obavuma bangi bo tebagenda kusaseetuka tebagenda ebivumo bigenda kusigala nabbi baamuvuma bebakoze ffe baseeka bitini ku bye baakola omubaka oyo baamukuba amayinja n'atonnyolokoka naye n'asigala ku mazima n'asigala ku ddiini ye baagala ate eddiini eno olutemya lw'eriiso n'agaana era baseeka abali ku mazima bo balina kunywera baseeka bagenda kulabika abakowoola eri obubuze nabbi yabayita du'atun ala abwaabi jahannam bakowooza eri emiryango gyaki gy'omuliro man ajabahum awo yenna n'abaanukula kazafuuhu fiiha bagenda musuula mu muliro nabbi yabaawula yatulaga ekibinja kyaba abali ku mazima n'atulaga n'ekibinja kyaba maseeka nawulidde baseeka nga bagamba nti abo baseeka batunuulira baasa batunuulira bino oyo azaawo mu kasolya n'alowooza ogulowoozo gwe Naloza ekirowoozo kye bwayagala kiguza umma era alina kuyita mu abo babaseeka n'abawaayo akaki akabaasa seeka wange yabaseeka pirawo bagwanidde okuba baseeka pirawo kubanga otunda otya eddiini nabbi yabyogera dda yagamba badiru bil a'mali fitanan mwanguyirize eri emirimu emirungi efitina ze kakita'i llaili lmuzlim esenga eki ogudde ogukutte yusbihu rajulu mu'mina omusajja abukeesa mukkiriza wayumsi kafira n'abuwungeeza nga atunze eddiini ye afuuse mukaafu wayumsi kafira wayusbihu mu'mina n'abuwungeeza nga mukaafu n'abukeesa nga muki mukkiriza yabiicu diinahu biaradin min adduniya nabbi kino kyenjagaddemu nabbi yagamba atunda eddiini ye n'ebintu by'ensi era abo baseeka weebali temwewuunya era be bagenda okwekangabaza bagenda okwekangabaza tubabuuza man sabakakum bihaatha ani yabakulembera mu ekyo eyabakulembera okutegeera ekyo wallahi nkugamba bw'oba olowooza nti olina obwongo abaakukulembera baalina obwongo bangi naye baamaliriza bejjusa ku nkomerero y'obulamu bwabwe baamaliriza bejjusa ithan